mwebale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle nze sigaba mulishiti akati waliwo ensonga impalirizo okujjokogerako atulabe ani mutuufu ani mukyamu mwene ensonga omukyamu alina kukola atya ate omutuufu kikyalina okubeera nga azaako kati waliwo omukyala Namutebi oyo abadde akola ne bakasuku ku talk and talk show amawulire gaafulumye ne galaga nti nno yagenze maaso n'okubeera nga afuumulwa bamufuumudde ne bagamba ttiimu yaffe ey'abana sooka obeere nga ogivaamu bano bali Jenkins Kasuku Sendi Kosa ne Batbatru kati ono yali yeegattako ng'omukyala n'aweza omugatte gw'abantu bataano ajabuddeko awo emabega waliwo olutalo olwasobola okubeera nga lubalukawo era Sendi ng'agamba nti omuwala ono ow'omukyala ono Namutebi yali avodde abantu nonno kino kyaddirira olw'okuwa opinioni ye ku kyali kituuse ku Tamale Junior awo yakozesaamu ndowooza ebigambo ebyali ebikambwekambwe sofa w'ekyali nga kikyali bwe kityo abantu baasobola abamu okubeera nga bawagira Sendi ate abalala ne basapootinga omukyalo oyo Namutebi bamusapootinga mu mbeera emubira naye ndowooza ffe abaalaba twalowooza nti bikomyawo so ensonga yeeyongerera ddala n'okubeera nga etambula naye nga tetunneeyongerayo Namutebi alina ensonga ze zasoose okubeera nga ayogera kansooke nzi kuteereyo n'oluvannyuma nkomewo tulabe ntambi wamuyinako obuzibu zubeda wamufunako obuzibu kyalomu oluwabiviiri mwami kagato you cannot be right all that time for God's sake let it be that I'm wrong zenzikiriza Namutebi I'm wrong but these are patterns media people you've been following and Kasuku because of his golden heart and values tiye bamkuza no hate it's pure love and positivity he has tried to no bamkubo mumunyigiriza wano namkoyira nakola Sunday national news naga msaja katumujeo wano tumteke eri but he shows you that I still keep my people around because I know their value emboozi ebadde mpanvu naye njagadde justi akulagako ako okulaga nti naye munnange asobodde okubeera nga agezaako okwewozaako kati ekisooka ensonga y'emirimu wanene e Uganda erina okubeera nga ekyukamu abantu sometimes engeri engobwa yaabwe tebeera nnungi okiraba singa tukoppako ebintu ebimu ebiri mawanga g'abazungu osanga naffe tusobola okubeera waneno nga tuli buki bulungi mu mbeera bw'etyo ansuubira omuntu okuteekako ekintu nti gundi tugobye kati ono omukyala era omuulira mu bigambo byagamba bangobye ekintu ekyo ebiseera ebisinga tekibeera kirungi nze kye ndaba ekyalibadde eky'obugunjufu omuntu ono emu mumuyise ne muntu ono emwogerezeganya naye emugamba ekyamazima tetukyasobola kubeera nga tukola naawe ekiseera kiweddeyo olw'ensonga bw'eti ne bw'eti ne bw'eti naye mwe temumuwadde ensonga kuba tayinza gibabanja naye mmwe ne mumubuulira ekituufu ne mumugamba okutandika n'omwezi ogujja togenda kubeera ng'okola naffe munnange tukusaba okwate ekkubo eddala n'owookimugambireyo nti tugobye no problem omuntu ono okusigala ng'obulamu bwe naye butambula nga kireyi tekimuliiko nti yagobwa at least kajja mu show endala esembayo n'atuula mu maaso ga kamera era n'akolanga bulijjo najja n'ayogera byayogera but oluvannyuma n'agamba naye bannange ekyamazima ensonga zange kusinziira nga we ndabamu ebintu ninamu obudde kati wanene obutandise okunnyingirira emirimu gyange erigifa densaba eno yebeerebeera puroguramu yange esembayo ate nsobole okubeera nga nkola ebirala oba okitegeera bulungi nti
Eno je nkoze nsaba yeba ebera programu yange esembayo ate nsobola okubeera nga nkola ebirala. Kino eno enjuyi bbiri zibeera zikifunamu batya nti muba mulaze ekikolwa eky'obugunjufu abantu tebasobola kutegeera ki kiri munda. Omuntu bw'ajja n'ayogera bw'atyo kitegeeza audience entono gy'abadde agasse kummwe tegenda kubanyiigira. Lwaki? Kubanga bategedde omuntu waabwe ye yeesaliddewo nga takakiddwa ate nga munnange tateereddwako ku nninga. Okitegeera? Kitegeeza yeesaliddewo ng'ayagala. Kyakubiri, audience eyo ebadde eyiye still muba mugisigaza. Baba tebazzeemu kwemulugunya nti gundi baamugoba gundi baamugoba. Okifuna? Ekyokubiri, ono omuntu bamumuteereddewo omuwaatwa w'asobola okubeera nga atandikira obulamu bwe bw'abanga ebyeggolye okubeera ku social media n'okuba nga alina by'ayogerako eby'enjawulo. Okifuna? Kati audience eyo gy'abadde agasseeko entono ebeera contented nti omuntu waffe wano tetukyamusuubirawo naye teyagenda mu bubi. Okifuna bulungi nnyo? So ye ne wadde eri ate oluvannyuma ne yeefuula n'agamba bangoba baakola biki kiba tekikyalina kikizza kubanga ye mu kamwa ke aba yeeyogerera nti bannange ndekulidde olw'ensonga eno neno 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 neriwa neno. Okitegeera bulungi nnyo? So nze ndowooza ekyo kiba kirungi. Another program omuntu ajje ayogere ensonga ze agambe wano nvuddewo bannange nze abananoonya mujja kunoonyeza ewalala era mbasiibudde. Omuntu asiibule. Ensonga endala kino kigenda eri era omukyala Namutebi. Namutebi, obulamu bw'ensi bwe butyo bwe bubeera. Kitwalireko example nga mu bayimbi. Ebiseera ebisinga bw'ojja n'osaba omuyimbi omunene kolabo gwe nga tomanyikiddwa agikuwa n'oyitamu but after otoba okuzzaako oluyimba tekiba kye kimu ng'omuntu azize ne hit ng'alimu yekka era nga yeyeye nga yeyeye. Jjukira eno wemukola kolabo ne hitinga bookings muzigabana ababa booking omuyimbi abala ne babookinga gwe olwolwo oluyimba. So no waba akakubi akajjibwa era amanya n'oluyimba olwamuleeta n'asigala ng'akola ki atambulira awo. Kali na bwe kityo ky'oba omanya nti bali wabasanga nga bazimbye ekintu kyabwe era Sendi alina contribution ey'amaanyi mwogo omukutu. Walina okubanga waliwo abagoberezi ng'emitwalo 3 abasubscribinga because of Sendi. So nga ate wayinza okubanga tewawera bagoberezi 10 abasubscribinga because of you. Kitegeeza ki? Nti saawa zino eno abantu abasobola okujja ne bagamba nti nno gundi gundi ne bakuvumirako oli abamu ne bakukakkanyizaako omuntu omulala mayabo si bawagizi bo kubanga nabo nga bakutadde ku minzaani n'oli ku mukutu ne bagamba nti omu ku mwaveewo era still 100% bajja gamba Sendi asigale alina info n'ebirala. Kifuna bulungi nnyo? So abo tebakujja kumulamwa kukulowoozesa nti nno oli w'amaanyi nnyo era naawe olina okusigala ng'owalampa. No, gwe beera kamu. Fame oba ettutumu lye bakuwaddeko mu bantu abo abatona bakutegedde osobola otandikirawo okuzimba omusingi gwe osobola okuba nga watandikira mu ngatto za waggulu ono n'akuyamba n'akukakkanya wansi kati zimba omusingi gwo nga naawe tolina muntu n'omu agwezemu kuba kati balinga abantu bwe babadde abana ekyamazima bakoze amannya gaabwe balina bingi byeboogeddeko ebitakyasobola kudda baatandika okwogera ku nsonga okuviira ddala eyo mu 2014-13 nga bajja boogera. Kale saawa zino eno gwe naawe tandika ekikyo mu njogera eyiyo gwe gy'omanyi nti yentuufu ozimbe audience yo. Abantu abanaakusaawa ku mikutu emirala nga saawo abo bajja okubeera abagoberezi bo be bajja okubeera abafollowa bo
Bona alawuza no kama tikatika nkolo mkutu ogwangi nange nezimbe nekula kula nyekufune numbers awoboka good day omukutu kukole yes gubereyo bobo lawozo chikola neto lawoza antini nonze kambere kugwangi no mayati chizo kutuwa lile miezi nge tano kukumi ngatosobo de kubera anga ufuna numbers wade haba kubereze nkumi tano chinegeza oina soka noge nanga Osaka audience okuva ku mikutu egy'enjawulo eno ojjayo olukumi eno ojjayo ebitaano erino ojjayo olukumi paka naye womanya nti kati nzigumidde ojjasobola okubeera ng'ofuna social capital mu mbeera y'emu ebyo ebintu bibeerawo mu bulamu sendi ku side eyiye asobola okuba ng'alina engeri gy'akirabamu naawe eno ng'olina engeri gy'okola ki gy'okirabamu ate still ne ku ttiimu wanzo kubanga waluwa abalala abadde tebakulaba bulungi naye ngoli yasobodde okubogerera kitege ngoli yasobodde okubeera ngakola ki ngabogerera so zendowooza nti ekyo tekikwetaagisa gena nnyo gamba nti bangobye tukikirugiza just go forward move forward okole ekiddako emikutu mingi gyosobola okubeera ng'okyalako oyogere ensonga zo nkimanyi osobola okubeera ng'otidde nti eri gy'obadde ofunira platform abantu we bakulabira naye manya bw'obanga yeggwe yeggwe era n'owona agenda ewalala bajja asobola okulaba bw'obanga abadde si yeggwe yeggwe era manya n'ebbanga ly'obadde eri ku mukutu ng'olina ensonga zo z'owaayo abantu badde bagamba ono atumalira data amaliriza ddi gundi ayogere amaliriza ddi gundi akole ki ayogere so mu mbeera bw'etyo yali concept nnungi okugatta omukyala ku ttiimu naye bwe kibanga bwekito bwe kize tofaayo move on naye ekyokuvaayo okugamba omuntu nti tumugobe ekyo nakyo tekibeera kirungi azeeza ensonga so far nze segaba mu lishiti.